Delta TV tukole akadde kagenderedde naye essaawa weweremu unaku lokusatu twa tuguse ne program ya mwe totuuza bwongo waliwo aganya nti tutuuzizza obwongo tulude ludemu bibadde yuma bya muzungu nga bye chanze chanze ne tewali buzibu we tuli tekuli mulwadde kufembi tuli balamu tewali yatwaliddwa matawa wendi sabachi mayanja nga bulijjo mikwano gyange abali mu districts nga Luwero nakasongola kwa kapela maido bapereza ebinyeebwa ne bekapela maido Geoffrey yandiridde ebinyeebwa kuva kubera maido kapela biyo kapela maido one of the two kapela ba kapela biyo na banji nyo mikwano jaffe nabali nakaseke bali abavuka bali nakaseke wajaja mumbejja bazi kulubo abavubuka bali batya waliwo omumpye nyonyo mutara ufa ya nyumira chimujo kamenta tala abakomulala la menta nebo tutula basatu bwela ko menta yani kera ne banda mwe bunna bo paul bunabala Delta TV tukole ngabuli jo nakolwa lero totuza bwongo babuze kuna mikwano mwebale kubanga mukola olaba ensi ndabedduka ensi ndabedduka ate twagala okusaasira abantu bonna abafiride mu mataba abantu bonna abafunye obuzibu olw'enkuba eno tubasaasira nnyo era ne tusaba mukama abagumye fenna eyo gye tulaga waliwo atuuzizza obwongo mu ekyo ekyo kigazi kubanga waliyo omanyi bakiyita National Environment Management bakiyita strategic bintu bigazi nnyo oyinza okubeera nga waliyo ebintu ebimu bye tutakutte nga bikulu nnyo for example kati ngoba amataba okujja negayita negayikira abantu oba negabatta tuzeeko okubanga twatema emiti tuleta okubanga twazimba mu kkubo musozi oba ne tuzimba mu kkubo ly'amazzi bintu bigazi nnyo era tobinenyeza muntu naye oluvannyuma lwa byonna tugamba gavumenti eyina okulaba nti nno abantu baffe babeera bategekebwa bulungi because mu nsi ezikulaakulanye ogezaako okulaba no planning nti abantu bateeke wano actually gye bujja mu maaso oyinza okwekanga nga abantu bavudde nnyo mu byalo nga waliwo estate sentonotono ezitandikiddwa ne muzimba village yammwe ate ekitundu ekirala ne mubeera nga mulimamu oba nga mulundiramu nagambe South Africa waliyo ekifo ng'ogenda ng'onoonya bubuzi ng'obusangaawo bw'oba onoonya mutambuza ddembe ng'omusangaawo kati pulaani ezo tuzeetaaga naye twagala obbasaasira ate ne tubasaba tuyigire ku lessons zaffe tulabe nti nno obulamu tebugenda bungi weewaawo Delta TV tukole nze nkugamba ngenda kusomesa 25 Delta TV tuli bulaga olw'emiti yanaawo Delta TV egenda kugaba ekikapu ekijjudde obugule bw'ebyokulya wano ku Delta TV buli lunaku tugaba ebintu waliwo ekibuuzo oba kubuuza ekibuuzo tekiri kimu munnange ogenda kubuuza olwaleero naye ongenda kubuuza tubuuza ekibuuzo ne ukiddamu naye ngaebyokuwangula ntuumu nnyonyonyonyo tuganga 25 jangu olwo owangule so nga ate bw'oba kubya essimu wano ku Delta TV oba ofuna ekibuuzo n'oddamu ekibuuzo ekyo n'ofuna n'owangula airtime 2 buli lunaku ate ku lwokutaano tuwangula ekikapu ekijjudde mulimu enkoko mulimu ennyama mulimu omugaati gwa take bakery mulimu eŋŋaano ya kaswa tututeekerako enkota y'ettooke bw'oba mukyala n'otwalira omwami ne mufumba tomugamba nti waliwo abimpadde omugamba Delta TV tukole oba omuse olina kukola naawe olye olye omugati gw'antake olye eŋŋaano ya kaswa bakuteekedde ettooke olye chapati y'omulembe nnyo ezitowa etwala amazzi mangi ate neekwata bulungi nnyo ojja n'okukola bu keeki bu daddies wani Delta TV gw'omugamba omwami bw'oba owangudde ate tulina luno ku lunaku olusemba era tujja kubaako ne gwetutwale wa Shaita Bridal's World bamukole yenayinayina omukyala anyirire omwami mwana we yakubye essimu mukyala tumutwala omukyala mwana we yakubye essimu era gwe tujja okutwala omukyala akati awo omukyala bodde eka bonaafuna omukisa ogwo n'odde eka mwami mugambye nti tewali kirala kyonna ensonga eri eki Delta TV tukole bwe tunaakola tujja kufuna bye twagala byonna kale onaku olwaleero njagala otusomeseemu oba otubugereganyeemu tulabetugereganyeemu waliwo otutuuliza obwongo oba nedda abato tubazimbye tutya okulaba nga batambuza eggwanga lino okukulaakulana tubategese bulungi okubaleka mu nsi wano nga banaavuganya n'amawanga amalala oba n'ensi bw'etambula abaana abato by the way njagala okulamusa ku baana abato bali mu luwummula abali mu luwummula mwebale kubeerawo bulungi mwebale kweyisa bulungi nti era kano ka puroguramu nammwe mukawulirizeeko abaana abato n'abazadde bammwe kubanga kikulu nnyo bw'oba oyagala okubeerebwa omutawaana
oteekwa okuzimba ng'okyali. Omanyi oba omutawaana waliga wategeera? Bategeera omuntu akuba banne akole yewa omutawaana. Mbadde omulembe ow'amaanyi. Mbadde njogerera mu lulimi lwabwe. Actually ate waliyo kati nga sematimba muyita wakatawi. Kati mu abaana abato wamma nga mwagala okuba abaakabi nammwe ensi eboogereko nti muli ba mulembe. Si bubi mu kukuba banno bikonde naye owaakabi ng'olina kyokola. Kati nga fresh kid. Oyagala kuvuganya nawe obeere osinga ne fresh kid obeere nga kyokoze. Nawe nse kutunuya nga fresh kid. Kati awo mentor wenjagala akubuulire gwe omwana atudde ku Data TV bakubuulire. Kiki kye tulina okukutegekerako? Omwana oyo tumutegeeze tutya? Kakati njagala okutegeeza abatuuliza n'abatulaba nti ensi yonna ezimbibwa mulembe ku mulembe. Generation after generation. Hey. Kati waliwo omulembe gw'aba His Excellency President Museveni. Ne baddawo omulembe gw'aba Meja General Muhoozi ogumunaga omulembe. Kati waliwo omulembe gw'abaana abagenda okuzaalibwa. Kakati ensi ezimbibwa mulembe ku ki? Omulembe. Naye bwe tuba nga tetuzimbye mulembe guddako. Ng'omulembe oguliwo teguzimbye guddako. Waliwo ekizibu ky'amaanyi. Waliwo omuyimbi omu yannyumira. Yali Ronald Mayinja yagamba nti ensi tugikwase banyini yo abekyasa eky'enkumi ebbiri. Tuleme kugitawaanya tugitegekere n'ekyo nakyo kirungi naye omanyi alabika yali ayogera ku bukulembeze. Could be. Ku bukulembeze oba ebyenfuna. Every generation deserves its leader. Buli mulembe gubamu akulembera. Gugwana abakulembeze abagufuga. Tojja kugamba mbu ensi tugikwase bantu baayo nga mmwe temwerwanyeeko omulembe ogwo okulaba nti mukola ki okwetegekera. Kati waliwo abazadde okutegeka omwana ne wabeerawo ng'omwana akuze n'ayimirirawo n'agamba kino kyaffe. This is our generation. Kati tugamba omulembe guno gwaffe mu byobufuzi, mu byenfuna, mu by'entertainment, mu bya technology, mu by'obulamu. Abakulu abakoze okuva ku independence nabo balina kye bakoze. Kati ate tojja kubifuna ku plate. Kituufu. Okukola sente olina okukola ennyo oriclaiming omulembe gwo. Mbadde ndaba waliwo eggulu eyalifulumye eyaliko minisita w'ebyobulamu eyasooka nga twakefuga ku mulembe ogwo gwali mu Ssekabaka Muteesa owokubiri ne tuyingana n'obote minisita oyo yaliwo mu biseera ebyo. Dr. Lumu yakulya keddwaliro lye mulago. Dr. Lumu. Mukama amujjuludde mulamu ensi eno olunaku lwaleero. Ndoza ni myaka nga 9 mu ebiri. Nga kitalo naye baaba. Naye nga. Katonda amwa. Baliwo bye yateekawo bye boogeddeko ne bagamba nti be baakulemberamu okulaba nga buli disitulikiti ezaaliwo mu biro ebyo zifuna amalwaliro ge bazimbayo. Ate Katonda amublessinze emyaka. Twebaza obulamu bw'okulongoola. Baatuteekerawo. Kati ate bw'oweza ekinaana. Eyali ayogera nga nze bwe njogera oba ogira bubu. Data TV tukole mutukirize tusooke tugyewo obulango. Iyi ng'onkomeza. Ngenda kudda nawe. Tekye musanyo. Azam TV genda duka misinde weeyolere ekintu Azam TV ku 13 jokka. Ojja kufuna ekijjudde obugule. Data TV yakomyewo Azam TV wetuli ku 3/4 ku mukutu ogwo. Data TV weeri. Ojja kulaba ebintu bingi nnyo gamanga Azam piwa ku 1/4 ofuna byonna byetaaga okuli amawulire aga Aljazeera, Cartoons, Boeing, Nickelodeon, Movies, MBC2, Boxing, Fight, Sports, Music, Trust Music byonna biryoko. Ate tosubwa nga 7 December terwayiseeko. Ekikondo kya Heavyweight World Boxing Championship abo baamaze okulwana. FIFA Club World Cup 2020 baamugobyemu ne Russia. Tofutekitira naye ogenda kugulaba abaana baayo bajja kugusamba live ku Azam TV. Sekafa Senior Challenge Cup live ku Azam TV. FA ne Karakao Cup live era ku Azam TV. Wefunire akabox ku Azam ku 13 jokka bw'osasula emyezi 3 bakuwerako emyezi 2 gya bwereere. Akati gwe simanyi ekyo ky'olinda bakyakubanja simanyi akabox bakasalako biki. Duka misindo kwateka lya ka Azam otekeko emikutu gyonna gy'oyagala. Data TV ku Azam eriko 3/4 katujje.